Kirikita baganda bange, oh yeah, twendi tutambudde tugenze Denmark kunga town hall meeting Denmark. Abana be Denmark omukulembeze weggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ali wamwe ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi ogw'okutaano omwaka 2023 essaawa zigenda kuba 7 okutuukira ddala essaawa ez'ekawungeezi 10 fenna tugweyo ekifo kimanyiddwa nga Melem for Korite kyekyo kyennyini mukitegedde we tugenda okubeera SURVE Community Hall awo kati ng'oyagala ebyokwebuuza okubookinga tiketi olina okozesa koodi eno gy'olaba ku sikuliini yo oba kuba ku namba y'essimu plus 5 50 12 5 7 3 2 weeyunge weegatte ku nteekateeka eno tugenda kukyaza omukulembeze w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine fe abaana be Denmark era kumulamu oguli nti obulamu bwa Uganda obw'omumaaso fe aba diaspora community ki kyetugasse ttaffaali ki lyetugasse ku nnyaffe Uganda okulaba ng'ekyuka tuyingire Uganda empya nga ffenna tugyeyagaliramu ogwo nno gwe mulamwa kati gamba banno bonna bagambe bannaabwe ti omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ajja waffe tetusaanidde kusubwa ngamba ab'e Denmark olunaku mbagambe lujja kuba lwa 6 nga 13 omwezi ogw'okutaano omwaka 2023 tuli naye pulezidenti w'eggwanga saawa 7 okutuuka saawa 10 ez'ekawungeezi tugenda kuba mu Merim Folkrite kigambo kinene Samville Community Hall echo nawe okitegedde buuza ababimanyi babikugambe kasita mbikugambye mbikubuulidde nkutemezzaako nkumwenyezzaako ky'omukulembeze ajja mu gw'okutaano era oluva mu America kati ku lugendo lwaliko lwali mu kutabaala agenda kusibira wano waffe Denmark n'olwekyo kunga Denmark kunga Uganda kunga USA kunga buli muntu kunga omukulembeze w'eggwanga ajja waffe saagala saawulidde saategedde aba Denmark gye muli omukulembeze ajja.